Ekibiina kya NRM kyakola bubi nnyo mu kalulu akakyasembyeyo mu bitundu bya Buganda, Kampala, Ssaako ne Busoga, era ng'ebifo eby'enkizi ebisinga byatwalibwa abali ku ludda oluvuganya. Ekibiina kino kyakutandika kaweefube ow'okutalaaga eggwanga okulaba nga bazza obuwagizi bw'ekibiina. Tulaba ebiruma abantu baffe, tubikutteko tutya, kubanga ekiruubirirwa kyaffe kwe kukunga Munnayuganda asobole okufuna mu gavumenti ye gye yalonda, ate at the end of the day asobole okulaba ng'agiwagira. Ekirala, ekibiina kya NRM tulina manifesto gye tuteeka mu nkola. Buvunaanyizibwa bwaffe ng'ekibiina era nga sekuritendyeti okulaba kubanga byanzikiriko team of the party okugenda okulaba nga tunoonyereza tukakase abantu baffe manifesto yaffe bagisanyukira so far. Service delivery oba ebintu ebikolebwa nga bwe twabirambika mu manifesto yaffe bitambula bitya? Abakunzi wa NRM Rosemary Nansubuga Seninde ategeezezza bannamulire nti baakutuuka mu buli constituency mu ggwanga nga basisinkana abakulembeze bonna ab'ekibiina okuviira ddala ku kyalo. Kubanga tugenda kutunuulira nnyo ne programs ezo gavumenti ya NRM z'etadde mu nkola okulaba wa we tutuuse, abantu baffe bazifunyeemu nga bwe tusuubira oba kiki ekikyagaanye. Agamba nti kino kyakuzuukusa n'abakulembeze ababadde beebakira mu mirimu. Seninde anokodde ebintu ebyaviirako ekibiina kino okuwangulwa mu bitundu bino omuli abakuumaddembe okutulugunyanga abantu ku nnyanja, obutafuna buweereza bumala, enkwe n'obukyayi mu kibiina n'ebirala. Tulina ekizibu ky'ettaka. Ettaka wano mu Buganda likosezza nnyo abantu baffe kubanga tusanze ng'abantu bangi bagobaganyizibwa ku ttaka, nankubadde gavumenti etaddewo empenda, etaddewo pulezidenti avuddeyo nnyo ayogedde ku kintu kino. Tumanyi bulungi nti judiciary amakooti gaffe oluusi bagenda ne bawa court order, naye nga court order egoba abantu kwegamba nga waliwo ebintu ebitakwa. Enteekateeka eno yaakutandika olunaku olw'enkya nga yaakwetooloola eggwanga lyonna. Ono era ategeezezza nga bannakibiina bwe bettanidde okwewandiisa nga beeyagaliza okweddiza ekifo ky'Oyam North ekyavaamu omugenzi Charles Ngola eyali minisita omubeezi ow'abakozi. Abavuddeyo abajjayo emitwe nga baagala okuvuganya mu kalulu kano oba nga baagala okubeera mu kalulu kano ate nga beenaabeera bawerako, n'olwekyo kitegeeza nti twe ng'ekibiina tuba tulina okugenda mu bantu ne tuteekateeka okulonda okw'ekibiina abantu ne basalawo oba nga banaasalawo otherwise.